Ensisinkano eno yeetabiddwamu bambasadde abasoba mu 10 abeegattira mukago gwa Bulaaya wamu ne bannadp nga bakulembeddwa musenkaggale w'ekibiina kino Nobert Mao. Oluvannyuma lw'ensisinkano eno, Mao ayogeddeko n'abamawulire mwategeereza abakungu bano nga bannabyafuzi b'oludda oluvuganya gavumenti bwe batuntuzibwa nga gavumenti baganya kwetaaya naddala mu kiseera kino ekya ssennyiga omukambwe songa abawagira gavumenti ate bo beetaaya. Ku kalulu akajja. Akalulu akajja omwaka ogujja tulabamu ebizibu. Wogenda ku poliisi n'obabuulira ku lukungaana lwonna bagamba genda weebuuze kakiiko k'ebyokulonda. Wogenda kakiiko k'ebyokulonda bagamba genda weebuuze ku poliisi. Akazanyako twagala kakome. Okusinziira ku Mao agamba abakungu bano abategeeza nga ddibwetawagira kyakukubira ku bululu wano mu ggwanga nga kino ategeeza nga ekigenda okusajjula embeera y'ekibba bululu n'okusinga nga bwe gubadde mu myaka gy'emabega. Ne tubagamba nti tulina okwemulugunya kubanga tuwulidde nti ballot papers bagenda zikubira wano mu Uganda. Ekyo kitweraikirira nnyo kubanga bwe banaakikola buli makaga chairman wa NRM doza gajja kubeera nga polling station. Bwatyo Mao ngaliwa mu ne banne basabye ababaka bano babagambire ku gavumenti eno ebikolobero ebikolebwa ku bannayuganda bikomezibwe bunnambiro okubanga bo tebakyalina bwogerero. Naye tesooka kuba muntu n'olyoka omukwata n'omutwala mu maaso ga kkooti. Ekyo kiki bakikola mu bumenyi bw'amateeka. Banji ku bannadp okukyala kw'ababaka bano bakulaba ng'obuwanguzi kubanga embeera bebadde bayinze nga bategeeza nga bano bokka basobola okwogera ku gavumenti okukomya ejjoogo libadde bataddeko nnyo nakabulwa olw'ensonga eziriwo jona badde eruweero eziroobwe n'ensango omukulu omu nga ali mu charge ejjudde eboze naye nga tewali na masks charge yajjudde neboga chachi tebanda zigura uchokate mulimu bya bufuzi ezirobwe nenewu yatenga police ya banne union esobodde okujja wano nesobodde ku interacting ne Democratic Party okongera okumanyira ddala ekibiina kino kubanga abantu bangi badde balooza nti ekibiina kino tikiina maanyi. Abakungu bano nga bakiikira manga omuli Budaaki, Buswedi, Bugirimani, Austria, Bufalansa n'amawanga amalala bazze bakyalira ebibiina by'obufuzi ebitali bimu wano mu ggwanga Uganda okulaba engeri gy'ebiyinza okukolera wamu ng'ebibiina bye baakalambula mulimu ekya National Unity Platform, Forum for Democratic Change, Alliance for National Transformation wamu ne Democratic Party. Gerard Mutumba, Delta TV Amasukkulumu.